Matubyo ebyo kwefulira Hamis Kigunddu n'okwagala okumutemula omukulu Bobi Wine ensonga zino aziyingiddemu ate mutu amayanzi tegabuuka na nzige bana abantu si babo alabudde omukulu Hamis Kigunddu akatambi kankakulekere uwewulirireko omupya subscribing. Mujukira muganda wafe isi maichuli. Ya singa ngokuwa kanyebe tuogela. Nga webata yomu mumbu imenji buwa mateka. Naja na abawana. Webati limbula abantu abasuke chikumu watano. Naja na abawana. Chanaku tinayeba amaliriza bamutemude. Katinaku zino nalabi Ham. Nga tena ya ayoyoma. Ham terera bebu. Bebu muganda wange. Tuzenga tubagamba bo siba no bakwesa bokozesa nga kisimula bwe batyo bakwesa kitatta bwe batyo bakwesa kakoza mutale bwe batyo bakozesa zebola bwe batyo bakwesa ichuli bwe batyo bakozesa bwe bakwesa bwe batyo bakozesa buli muntu. Yes, wacho gende konti bagala kutta naye ati munange kebogamba tugenda bakola ki fetu aso okukikugamba abo batemu abo babbi abo ba dictator tewali mvuga ya mateka wanu kyogenda kulopa. So njagala mwena mukimanye nti tewali ali safe okujakonga fena tuli safe amateka tekagenda kukuma okujakonga gasobola tukuma fena tujja kubanga tubalaba abo mu complaininga ne mu kirizenti mwe muli bakozi babwe muli basirevu byonna bye bakuwa babi kusaliza busaliza bagenda bizayo esawa ya wengetuse bwe kitwe bwe kibadde abo bwe batwe babadde ebbanga lyonna. So kansubire tinamwe banafa baluza ndi muli safe nyo muli jimu ya Museveni nugena noba tulamu noluza ndi ze wakabe anze swaba ekaba limu wano anze na chigana ekaba limu siba chalibu. So olokuwa chiri wechikyo, olokuwa